mbaniriza mu kanyomero ka leero buli muntu mwali nga embeera gy'alimu emweraliikiriza. Mulabe bannaffe abamu be bamaze okukuba akatebe kati bafunyewo ne ku biseera ebiyimbayimbamu ku buyimba nga Uganda bwegenda mu maaso saako n'okulowoozesa nti embeera gye balimu nnungi nnyo kumbe boogeza nnyiike. Kantandike olwaleero ne video eyafulumiziddwa muganda wange Nubian Lee gye yaleese ng'eraga embeera gye twalimu ekitalya. Mulabye bulungi nnyo abaana abo abato abavubuka embula kalevu abalina okuba nga bali mu biseera eby'okukolerera eggwanga lyaffe naye ne babeera nga bakuumirwa mu makomera for no good reason. N'okwata emyaka egirina okukolerera eggwanga n'osalawo ogikuumire mu makomera olw'okuba nga bategedde nti emyaka 35 gye mumaze mu buyinza nga mutukulembera gibadde gya kwonoona bwonoonyi. Tegerezaamu omwana eyazaalibwa ku mulembe gwo okutuuka essaawa ya leero nga talina hope yadde n'emu gy'alabawo mu future ye. N'okwata abasajja n'otandika okubalamulira mu kkooti z'amagye olw'okwogera obwogezi ebigambo, era n'obalamulira mu kkooti z'amagye olw'okuba abamu ku bo baakwata peeni n'empapula ne bawandiika ennyimba. This is Africa Special with me Dean Lubowa Sava okusinziira wano ku kitebe kyaffe ekya TMC gano mazima. Nkomyewo mu kanyomero k'olwaleero. Programu eno etuusibwako bannaffe abampombo restaurant abasinziira mu kibuga Deira e Dubai. Awo ku hoteli ya Montreal okumpi ne polisi ya Naif ne akatale ke Naif ako. Era gwe yeetaaga okulya ku mmere nganda evudde wane waffe mu Uganda the local African food beyune. Ng'oyita ku note oba nga tukozesezza kode ya Dubai osobola okukozesa +971 55 883 noti 77. Ojja kuba ofuna mwami Hassan D. Rock ajja kuba nga akutuusaako bulungi nnyo saako naawe yayagala okumanya obulungi nnyo ebitukwatako olutimbe gaggadde yalutuwadde weerulyawo programu zaffe kwe zitambulira naddala eno ya Africa Special kwebeera. Nja kutwala omukisa guno okuyozaayoza mwenna abansindikidde obubaka obw'okuba nti ntuuse ku mazaalibwa gange wewaawo abasajja bankoze bubi nnyo sazze nangoye endala naye ne beekobaana ne mutabani wange okundeetera engoye banjiira amazzi nga simanyi. Ekyo kyonna sigadde mbakolimidde sijja basonyiwa. Then ne bannaffe aba 3 Ways Property Consultants be bamu ku bantu abatutuusaako programu eno era ng'ensonga z'ettaka n'okugula amayumba nabo osobola okubasangaawo erungujja ku Kamanya Road okuliraana ofiisi za National Water. Ku noti 752 722 ne noti 393 1932 mwami Tamale George William atandise okuba ku matu n'abagambye ka COVID kabadde kamuyiseemu naye akubye ku matu ajja kuba nga asobola okutambuza obulungi emirimu gy'abakama baffe. Kakati olwaleero tuzze ne kano ke bayita deep mind buli lwe nkugamba nti kano kaba kazze omanya bumanya nti ensonga twazitunuulidde ne tuzijja embwa weeyotera ne tuzitwala we bookera gonja. Bw'olaba ng'ensonga zituuse bwe zityo nti embwa evudde we bootera weerina okwotera ne tugenda we bookera gonja olw'omanya buli kimu kikalubye. Tukomyewo ne paati 2 ey'omusajja ono General Eli Tumwine nga bwe tuwuliriza akayimba ako katuyimbira nti Uganda egenda mu maaso n'ebirala ebifaananako ng'ebyo. Njagala tutunuulire ebigambo bye bino statement gye yakoze mu butuufu yagikoze ng'ali yekka oba nedda. Katukomewo katono tusooke tuwulirize akayimba ke kano n'oluvannyuma tweyongereyo tuwulirize ebintu bino nga bwe yabadde abyogera nga tubimenyaamenya. Abogera bogere Uganda esonga mbere. Abogera bogere Uganda esonga mbere. Abakola tukole Uganda esonga mbere. Abebaka bwebake Uganda esonga mbere. Songa
songa mbere Uganda songa mbere abogera bogere Uganda songa mbere those talking talk but Uganda is moving forward Uganda is moving on abogera bogere Uganda songa mbere songa Uganda songa mbere songa abogera bogere Uganda songa. Bwe tweyongerayo n'otunuulira ebigambo by'omukulu ono nabiwadde obudde kigambo ku kigambo nga ngenda mbiwuliriza n'amakulu agabirimu. Njagala okubategeeza Jeno nga bw'omulaba bwe yabadde akutte ekiwandiiko kino kikulaga nti bino ebigambo tebyamuvudde ku mutima gwe nti yabadde abyogera ava ku mutima gwe. Ono mutume butumi nabbi waliwo eyamuwadde statement ye najja agyogera agituuse mu bantu ba bulijjo. Kaakati ku bimu byendabye kankukakase nti either bwe kataba akakiiko aka amekanso nga ke kamutumya delivering message eno kwe batuula bonna nga bakkaanya kuba abasajja bano nga bwe baali 27 abatono abakyaliwo batuula kakiiko ako okudisidingira ki ekiina okugenda mu maaso mu ggwanga. Bw'oba otunuddemu tugambe nti abasajja bano bawulira nabo bakooye kubanga bw'oba otunuulidde Uganda bweyimiridde tugeze kale n'ekibiina kyokka kino ekya National Resistance Movement oba NRM nga bwe kiri olwaleero kyalibadde tuli mu kye bayita 4th generation nga bwe tubala myaka 5 nga tugiteeka wali wabbali nti buli omu yali alina okukwata ekisanja emyaka 5 aveewo omulala gye n'emirala 5 n'omulala gye senga kakati tuli ku president wakuna ne bw'abanga omuntu omu emyaka egyo gyonna yajeefuga omuntu omu 35 agikulungudde kati atwala 4 kiba kitegeeza nti banne bano bwe batuula mu kakiiko be bawadde tumwino ono ekiwandiiko kino okujja akyogere. Tumwine tali yekka era bino ebigambo teyabyogedde yekka. Okusinziira ku musajja mukulu engeri gy'akwatamu ebintu bye kiraga nti Museveni is likely to be under pressure okuva mu kabineti ye mwakolera n'abalala baakola nabo. Kubanga bw'oba otunuulidde twala ekyokulabirako nti Kadaga gwe baasuuza ekifo ky'obwa parliament bwagundi bwa speaker bwa parliament Museveni ku kibanja kye ekya Twitter yawandiise ng'agamba I persuaded Kadaga to accept the cabinet post after losing the parliamentary contest gye baali balimu. Ekitegeeza nti yamugezezzaako musenda. That means nti Museveni kakati waali ali mu kunoonya baki baalina okuba nga akulembera nabo naddala mu kisanja kino eky'emyaka 5 emirala gye yeewadde. Bw'abanga yeekuumidde mu kisanja kino ng'anoonya ne bagenda okukulembera nakyo kiba kitegeeza nti Kadaga era omutunuulira omulaba nti oluvannyuma lw'omusendasenda nga bwe yagambye akkirize ekifo kino akitwale ne bye yamusuubirizzaako nga tetubimanyi omulaba yalayidde yekka. Ye baamututte ku State House okulayira then oluvannyuma lwa banne abangi nga balina we balayiriridde. Kino nno kikulaga nti wandibaawo embeera etatambula bulungi mu nnyumba y'omukulu. Ng'oluvannyuma bwe twavaayo okuwano ne tubategeeza nti pulezidenti yandituuka okubanga ekisanja kino engeri gy'ayagala kitambulemu ayagala kwebuzaawo. Kino tusobola okukiraba. Awo nga tuvuddewo njagala tutunuulireyo era ensonga endala. Should we take it as a diversional stunt? Jeno eri tumwine gyali mu kupreachingamu enjiri ey'okwagaza abantu nti batandika okwa-acceptinga kye twagala okulaba nga peaceful gundi transition of power. Mabegaawo twabagamba nti ekisanja kino nga tekinnaggwako Mwami Museveni ayinza obutalinda kwagala kugenda mu kalulu ka 2026 okusinziira ku bye yalabye mu kalulu ka 2021 ne bubyambo tuttemu. Oba tutegeragana bulungi bw'otandika okulaba nga Semake waka ayagala emmere bagimuweereko mu kiyungu nga tennatuuka mu ddiiro kiba kitegeeza amanyi nti ennamba y'abantu abali mu ddiiro abalindiridde emmere neefumbibwa bwe batuuka ogitwala ku dining banna abamu bayinza obutafuna naye yennyini ayinza obutagirya bulungi n'asalawo okwagala okugamba nti kakati nze mu mpeeko eyange nnina wendaga. President yandituuka ekiseera ekyokwagala okukyusa obuyinza nga tagenze mu kalulu.
eno nga bweri nti tugiyita Africa Special nja kutwalira ekyokulabirako nkukubiremu. Should we expect nti Uganda enaatera okuasharinga oba okwaniriza omukulembeze avudde mu civilian clothes nga tabaddeeko mu magye? Kuba bw'otunuulira surprising reshuffles zino omusajja zaali mu kkola ziraga nti bonna banne bwe bajja nabo mu 86 atandise okubateeka katebe mu ngeri etategerekeka. Era bw'otunuulira kabinenti y'omulundi guno ogw'olwaleero kumpi abantu abasinze obungi amagye batandise okugambaza engoye eza bulijjo. Bannayuganda tusanyuka busanyusi ne tutunuulira wano nti abalonze embaddi bakoze bwe bati baleese gundi yes embaddi bamuwadde obwa CDF. Naye sooka obuuze embaddi yaani? Omusajja yasooka kubeera bodyguard wa president okumalira ddala ebbanga eriwererako ddala. Awunzisaamu amuleese okujja okukiika kakati yakulira amagye. Bw'otunuuliramu abasajja bonna abavuddewo ne baleese mu bifo eby'obuvunaanyizibwa bonna abavubuka mbula kalevu si be bali be twazirwanako mu 86. David Muhoozi omulaba bamukwasiza ministry ya internal affair. Baleese Jeje Odongo bamututte mu foreign affairs. Ono amumyuka gwaleesenga deputy oba vice we naye ali ku ddala lya major. Alupo naye ali mu magye. Bw'ogenda weetegereza poliisi n'ebitongole ebirala byonna gy'agenza planting ab'amagye be kiba kitegeeza bulungi nnyo nti Museveni agezaako okukola transition gy'ayagala okukoleramu oba omuntu gw'agenda otuleetera nga backup gy'amuwadde when it comes to okwagala okuresistinga abaana abakonvinsinga we bali. Mutabani we kakati mu bbanga eri ettono ennyo abadde simanyi agenze ku gundi ku SFC kakati wuna amututte ku Land Forces wa mutadde. Erwaro ne yatulugunya nnyo abasajja b'Ekasese naye wuuyo bamuwadde akasiimo. Ate nga bw'otunuulira kakati n'ennamba y'abasajja abali mu kukiikirira amagye mu Parliament bonna obalaba nti feesi kumpi mpya njereere. Tulowooze nti obudde obw'okuteekateeka pulezidenti omujja Uganda gwegenda okusisinkana busemberedde nga tetunnatuuka 2026. Ebintu ebimu bino bannaye bwe tuba tubibabuulira mutwale obudde nammwe mu bifumintirizeemu mu ngeri emu oba endala. Tuyinza okuba sifu abasembayo okutegeera ennyo naye twalanga obudde nga bw'olabye ekintu nga kiguddewo bwe kiti nga tonnaba kweraliikirira kizibu bwe kijze sooka otunuulire ki ekikireese era nkijjawo ntya. Kubanga bwe ntunuuliramu abasajja bano ebigambo bye boogera ne bye bali mu kkola bw'ogenda okubigattagatta bikulaga nti waliwo ekintu kye bali mu kutambuliza emabega waakyo ng'abantu abasinga obungi tebakiraba. Kkiriza oba oyagala waliwo olukwe kakati olw'okuba nti tuyinza okutunuulira ku pulezidenti omupya obudde bwonna ng'onaaliko ekisanja kye tekinnaggwako. Twala ekyokulabirako nagambye this is Africa Special we tusobola okutunuulira ensonga zonna nga bwe zibeera zitambulamu ne mawanga agatwetoolodde. Bw'otunuuliramu ensezi ze zibeeramu bannakyemalira abafaananako nga omukulembeze wa kuno abaludde ennyo mu buyinza nga tebaagala kuvaamu. Engeri bwe baba nga tebamusindiikiriza mutwala misinde nga bw'olaba ba Gaddafi bwe babakola bano ba Bashiri bwe babazze babakola abamu baplaningidde envaawo gye bavaawo basigale nga bakyassa. Okugeza tunuulira olabe Daniel Arap Moi eyali afuuse ekizibu mu ggwanga erya Kenya. Atuuse okufa ng'era akyakola decision mu ggwanga lya Kenya naye nga n'abakulembeze abaliko balala nnyo. Bwe yali afuluma woofiisi ng'ayagala okulekera Kibaki ajayingire yasiba ssemateeka n'amubaga nga bye bwadda wali wabbali teri n'omu amukwatako. Kibaki atuuse era naye azze ebintu bimutabuseeko bamufuukidde ekirala Odinga ayagala omutwalaganya era yatuuka n'ayingira Moi abaddewo paka okutuusa lwafudde nga yakyakomandinga Kenya. To the extent nti n'okulaba nga Uhuru Kenyatta atabukidde William Ruto okumugoba okubeera nga amusudde wabbali ng'ate babadde bonna mu ntebe nga baakola n'omukago omwasooka ey'omulala gyagoberere. Moi yaliwo wakati awo
okozinga handshake yali wakati wa Uhuru Kenyatta ne Odinga basobole okubakkirizisa omwamaleko ttaamu eno bamubakinga ettaamu eddako. Era Moi yasalawo okukonvinsinga Uhuru Kenyatta okulaba nga ata William Ruto aleme kugenda naye maaso. Kubanga bwetwogerera Ruto embeera gy'alimu yamala dde okwekolako kye bayita self assassination. Bw'abanga yeesitula ne bagenda bonna n'amutwala mu kkooti y'e Hague ya ICC n'amuteekayo. Obudde buno bakimanyi bulungi nnyo nti Ruto takyasobola kozinga anake n'emu ng'eyaliwo ku mulundi guli nga bawakanya obuwanguzi. Takyasobola gikozinga kuba waagikolera automatically aba amaze okwesindika aza okusa omusango oguli e Hague mu ICC bamutwale bulungi. Kati ono baamupima kyaggwadda. Era alina kugumiikiriza alekodinga akwate ekintu kyokka nga ate waliwo noono omwana wa Moi gwe yaleseewo ali next in line nga kwotadde ne bana abalala Baba Bwawino, Bakaronzo n'abalala. Abongo obalese n'obateeka wabbali. Kenya bw'oba ogimaze tunuulira engeri Mugabe gye baafoomingamu okuleeta Mnangagwa gy'ayingire mu buyinza nga bakulaga nti wano Katambaala amagye ge gamuwambye naye nga bamaze okukikakasa nti Mugabe waali akooye. Kyokka ate ekibiina kyabwe bakyakyagala kigende mu maaso nga kyekifuga. Ne bakuseetinga Mnangagwa gwe n'olowooza nti amagye gawambye Mugabe gakyuzinze Mnangagwa gy'akwata obuyinza naye nga in actual sense it is to let their party esigale ng'ekyali mu buyinza nga tebabutadde ku opposition. Kuba yali abavuganya ow'amaanyi ennyo yali amaze Morgan Shangalai yali amaze okuggwamu amaanyi nga n'okufa afudde. Kati nga balina okumakinga sure okukakasa nti ekibiina kisigala kye kikyaliwo enjiri yaabwe esigale ng'etambula. Twali ekyokulabirako ne mu South Africa abantu bangi nnyo bagamba nti Mandela yakola musajja yali w'amaanyi nnyo naye Mandela yamanya the only way to keep ANC ng'ekyali mu buyinza gweraga nti entebe togyagala nnyo. Era bwe yakwata emyaka 5 gyali ginaatera okuggwako ebuyinza n'abukwasa Mbeki. Mbeki naye bwaze bwakutte alabye obuyinza bunaatera okuggwako ne beekwasa yadde bakulaga wano obusongasonga simanyi misuse of office oba biki. Ezo ensonga ze bakulagirako ziba tezisobola kukozingisa mukulembeze kuva mu buyinza nga ddala si plan eri gye batambulirako. Abangi yefuula n'akyemalira abo bino ebirala n'abisuula ebbali n'abirekawo. Naye olw'okuba nti baagala okukipinga ekibiina kyabwe kisigale nga kikyagenda mu maaso walaba Mbeki naye bwe yatuuka n'akwasa Zuma. Zuma agenza okulaba ng'akaana kaagala musuuza kintu n'asalawo obuyinza n'abukasukira lwa mafosha. ANC ekyali muki mu ntebe banaabalala babeerawo nga bavuganya naye kali akabaddi ke baabasibo bakatambaala ke baabateerawo tosobola kusumulula basajja abo. Era okiraba kyekize kyekibadde mu DR Congo, kyekize kyekibadde wano ewa Burundi Nkurunziza era naye omulaba yatega omuntu we n'abalaga nti bagenze mu kulonda naye ng'abateze gwagenda okuzzaako. Kakati tukisuubire nti obudde bwonna mu Uganda either two things are going to happen. Omusajja ono tagenda kukkiriza yalozezzaako ku kiki bamuyisizaamu mu kalulu kano nga ne institutions zabadde ayimiriddeko ku luno zaamuvuddemu. Kuba bw'oba otunuuliddemu bakyabakomandinga ebyenfuna by'eggwanga lino, bakyabasinza okubba ennyo ebintu mu ggwanga wano, era osuubira bayinza tunula butunuzi omuntu ajja abatwaleko obuyinza obulala nga bo batunula butunuzi banaasigaza ebyobugagga byabwe bino. Weegendereze tunuulira the way how political parties have been formed here in Uganda naddala eziri ku opposition ezisingayo obungi, ezimu zeeyubula zivuddemu NRM. Era obudde bwonna nga bwe kyali mu 2016 weeteeketeeke bagenda kuyiirawo ekibiina ekirala kye bagenda okufoominga nga kivuddemu NRM kyennyini bakikutege bakikuteerewo kijje nga kyattutumu after seeing nti NRM already bagisiize ekifaananyi ekibi eky'obukyayi na buli kikolobero ekikyamu kyonna, obutemu, okuyiwa omusaayi, obubbi, buli kimu kyonna kitambulira ku kibiina kyabwe, to the extent no one is even willing to associate with the yellow color. Ekiba kiddako baba bagenda kubala nti kakati bwe kibanga tetusobola kukipinga NRM nga yekyatuvuga nga bw'olaba TZ nti Chama cha Mapinduzi yadde omukulembeze olumu ava eno
Tanzania omulala ate n'ava Zanzibar kakati bano bo kye bagenda okukola kubeera kibiina kye kimu kye kigenda mu maaso si kirala kanako okukyusa vice president ne president nti ono baba yavudde eno ku luno n'ava eno byakusiba bannansi katambaala basigale nga bakyakkiririzamu ekyo ekigenda mu maaso ne bano obudde bwonna oyinza okwekanga nga bakuformingiddeyo another political party within NRM nga bw'olaba Mbabazi bwe yatukola mu 2016 kuba toyinza kuŋŋamba nti he came as a person yali agamba nti ayawukanye ne Museveni mu byendowooza n'akuleetera go forward mwenna ne mugigoberera then after go forward eganye okupiiki nga bagiraba tebajjaniriza ate is the same Mbabazi yazzeeyo mu NRM atudde ekitegeeza tuba kujaniriza bulungi ng'abantu bwe bayaniriza FDC oba yali reform agenda mu 2021 twali tumaze bulungi nnyo okwambala endowooza yaabwe gye baagala naye olw'okuba bannansi tebaakiwa mu digido gwe baali bakyagala kitambulizaako nga bwe baakoze Tumukunde bwe baakoze Mugisha Muntu n'abalala bonna ku ebyo ebibiina enfominga gye bizze bifomingibwawo yakukola diversion mu bannansi kuba beetaaga okumanya who is going to remain in power ng'akuuma obugagga bwaffe nga tebutuvuddeeko saawa zino bw'oŋŋamba nti ba CEO ab'ekibiina kino ekya National Resistance Movement bamaze okukakasa nti embeera etabuse olowooza ki kye bagenda okuddizaawo suubira gw'olaba kubaleetera Nabbanja ne bamukuteera awo ne bakuleetera Jessica Alupo ne bamussa wali bakadde aga bonna gw'ogamba nti Museveni ku luno kabinenti agiwadde bakazi beereere alabika ajjukidde n'otunuulira abavubuka bano embula kalevu batandise okufoominga okubateeka mu bifo byalowooza nti bye biri strong ebirina okusigala nga biwaniridde bano baleese nga mwe bemutwala nga bakimbuyege njagala nkubuulire kano ke bali mu kuzanyo jagenda okuzuukuka nga kamaze okugguka wandyesanga nga bakuteereddewo pulezidenti awo gw'obadde tosuubira abadde tali mu maaso g'abantu kuba bakugezezzaako okuleetera muhoozi project bagiraba eri rejected bakuleetedde Batumukunde mu Kalubala babaganye Mugisha Muntu babaganye Bambabazi bonna babaganye ne balaba nti okay kati abantu bano balaka beetaaga omuntu atabaddeeko mu kyambalo ky'amagye then what can we do katuli ku routinge lishafe eno tugikole bwe tuti osobola okubeera surprised nga bakuleetedde Nabbanja nga bw'obadde tomusuubira kuba prime minister ne bamukulaga nti yali wali eri kubwa president nga bamubakinze up n'abantu abagenda okusooka obakuuma emyaka 5 giggweko balyoke bagende bulungi mu kulonda kwe beetaaga nga bamaze okukakasa nti buli kimu kisigadde mu nteeko nga bwe baagala kuba ono okujja n'atandika okwogera ebigambo bino ebya peaceful transition tolowooza nti azuukuse buzuukusi n'abiraba leero era mwoyo omutukuvu teyamugwiridde bugwizi ggulo ono mutume butume waliwo amugambye okujja obyogera si bigambo bye nga bulijjo bw'atera okujja n'akola press conference ng'ayogera ebimuvudde ku mutima nga tazze na mpapula z'ayogererako bino ebisomo obusomi by'olaba ng'abijja mu bipapula balina bwe baatudde ne bakyali baabwe ne babikkaanyaako nti genda oyogere bino bw'agaana obbiwuliriza tulabe ki ekiddako akaluluka ekisanja kya ttaamu eno temukitunuuliza ngeri ya kuzannya ekisanja kya ttaamu eno mukirabe mu ngeri efaanana okuba nti abasajja bamaze okukakasa nti emyaka 50 bafuza abantu 40 malamba bagafuza abantu tebalina kye bafunzeemu oba kye baganyiddwamu kakati banoonya ngeri ki gye baseeseetuka okuvaawo basobole okweyongerayo ebintu bingi bye tuzze tulaba gwe bw'oba otunuulidde nakubuuzizza baki abafuga ebyenfuna by'eggwanga lino era ababirinamu omukono abasinga obungi kuba tuyinza otunuulira akatambaala ke batuteerawo simanyi babagagga kwagala n'abasudiiru bonna nga bwe bali mu kakundi kaabwe ak'obulimba kuba kye batunula si kye bali diro wali olabyeko tugeze kale ekyokulabirako nga bw'olaba nti NATO ne UN zifunye obuzibu naye omwajja n'anunula munne bano bagagga kwagulana bano boolaba balinga ng'ekibiina kya OAU ekya African Union kakati bwe kiri nti tekisobola kutaasa nsi ginnaayo amawanga agali mu kibiina kino tegasobola kweyamba na kwetaasa be bagagga bano
toyinza kuŋŋamba nti Sudiru otugamba olina miliyoni oba biliyoni 25 obugagga bwo nti bw'ozitowa naye ng'ate bw'otuuka ofuna ebizibu tosobola kwenunula oba kirumira tayinza kujja kununula oba abalala bonna bwe mukuŋŋaanira mu bagagga kwagalana. Kino kibaanika lwatu nti emaali gye mutuddemu si yammwe eriko bannyiniyo abatajja kukkiriza gizanyiramu kutaasa mulala. Kuba bano abasajja bo kye balaba bakutuma butumye etizaana agenda bweggwaawo gye baakutumye bweggwako olina okuvaawo then omulala gye. Yensonga osobola okulaba abantu nga Bahamu nga ze ku makya bamumerusiza bamwambazizza atuuseewo naye nga ze kutambuza maali y'abagagga. Sudiru ogugwe guweddeko vaawo nga bakutandika okutwala mu nsonga z'amakooti kusimanyi banka ebanja biki kumbe bakugoba mu bintu byabwe basobole obisigalamu. Bakulage nti ekibiina banka yekiwambye simanyi ekintu banka yekitutte naye nga nannyini kintu akyagala. Gwe toyinza kunnima nti Hamu yakeera ku makya ne bamukwasa pulaani ey'okuzimba Nakivubo n'asobola okuzimbako amaduuka ge n'ebintu ebirala byonna ekisaawe ekiri wakati ekyatuuka omuweesa ttenda ey'okuzimba awo kyo ne kigaana naye n'azimba ebizimbe bye ne bituuka ekyekisaawe ne kirema n'otuuka essaawa ya leero. Myaka kumpi 8 ali ku kisaawe takimaliriza. Okitegeera kakati bano abasajja tunuulira ekyokulabirako ekiyinza okusembayo kye njagala okumaliriza nakyo. Abasajja bakwata tenda ya kuzimba parliament by 2021 mu July erina okubanga ewedde. Naye olowooza sikano sikagendererako okugaana okumaliriza parliament eno basobole okuwa tenda oba business ekizimbe kya Kingdom Mall kiri of all buildings ekyo tusaanidde okupangisaako miliyoni 8 buli mwezi nti ababaka batuule ngaawo. Seriously bannansi tuzuukuke. Uganda weeri efaanana omuntu omu yali ajjanjaba omulwadde n'amutwala n'agaana okumuwa eddagala n'agaana okumutwala mu bujjanjabi obutegeerekeka. Kyokka omulwadde aba amaze okufa ne bapangisa ba expert ab'amaanyi ennyo ab'ensimbi ez'obuwanana n'aba A+ bakole ku by'okuziika. Bano ba expert bo bajje bakole postmortem eyeetengeredde mbu ebeere nga ntuufu naye nga tewasobola kujjanjaba mulwadde nga n'ekimusa okimanyi. Be basajja bano obudde bwe baatuukiramu baalina amaanyi era mu myaka 35 babadde basobola otukolera ebintu ebitwesimisa mu nsi yaffe. Naye kati ate balaba bakaddiye n'envi n'embugubugu zibagudde kati lwe balowooza okukola ebintu bye baali badde bakola nga bakyali mu myaka egyambula kalevu. Kansembeyo n'akavidiyo kano kemulaba ng'ensega zigobaganya oba gino emisege gigobaganya empologoma eno gy'olaba nga gyekutteko. Bannansi nemmwe abasajja abaliraaniganye n'abantu bano mukitwale nti bye mukola olwaleero mwe babbala musimanyi n'abalala aba ordering abasiba abantu abatulugunya abantu ababba ebintu by'abantu nti olunaku lumu lugenda kukya ku makya ofaanana n'empologoma eno emisege gye giri mu kutwala emisinde nga terina weesobola kwerwanirako nga bano b'osobola okuyimirirako n'osiba abantu n'obba n'abantu n'otwala ebintu byabwe bajja kuba bavuddewo ng'onoonya omuntu anaakutaasa. Ku lwa Katonda n'ensi yange nsaba Mukama Katonda atuwe amagezi n'okumanya era tusobole okutegeera ebintu bino ebigenda mu maaso.